Manya gafema. Erinnya lyange nze Christina nambwere naye. Nali mpitibwa Christina kafero. Naye kafero yafa. Kazungu akulira kuno. Akulira kuno nga navanga eri ng'ono senga wange. Nga kazungu. Ah, kazungu ogamba ki? Ah, gongo. Konze gongo ge mama. Jajja obwa kweka nange nkweke ntiye. Nga tukoma yali tamanyi bigambo. Kakoma ndi okulaba kazungu. Nedda. Nedda. Tukyabijjukira. Tikuli. Wamanyako okugenda kwa kazungu okuva mu maka ga jajja. Nga nze ndudde ku nnyo. Gye myaka gye mmaze kuno. Yagenda atya mama ye yamusuulayo. Taata yamuno nasinga. Ne taata simumanyi. Era saamulaba. Wagera ku machanga bagamba. Ng'oyo senga nga nti wange kazungu baamututte. Konze baamututte nti kale. Kasita yagenze mu kikaaki. Kazungu tumukomezaawo baalero bw'aba yagenda wa myaka ebiri kati akomeewa ali mu asatu n'emusobi. Kyekyo. Mubulira oti. Nze sebasa olwaleero. Otegedde tuti. Nga mujja. Ningamba ji mukama ngakikoze mukama kitukoledde tweyanziza. Amina. Baagabula ekijjulo naye ekyembi twasanga jajja mwami. Katonda ya mujuru ladda, Allah yali ya mkowo ladda. Yali sanyo jerere kubalubega atugamba nti ye olwayo tagenda kugwawo. Gotuwa vawe bibe nanga biwete. Twaddayo mu ddwaliro kuba nali nasuubiza abasawo nti bwe ndiba ndabye omwama w'ono omuvubuka Lubega nja kudda mbategeeze. Era nga bw'otulaba twaddayo mu ddwaliro ly'e Kayunga, maama, jajja n'abalala ne tutegeeza abasawo nti bannange tumulabye. Bwe twali tubagamba beereko ne kyeboogera bagamba nti eddwaliro ly'e Kayunga kaawo oba aladisi yasobola okwogera. Era twabiteekamu engatto. Netuolekera ofisi ya RDC nga bw'otulaba. Ekyamazima ssanyu kwegaki kimpitiriddeko. Wano mu ofisi tukola ku cases nyingi n'eri kesi efaanana ng'eno tubadde tetugirabangako. Tufuna obuzibu bungi naye abaana baba bakyali bato ng'omwami batabuse n'omukyala ng'amuggyeko abaana. Naye tutera nnyo kirwanako. Myaka ebiri, myaka esatu, kajiba etaano nga tetwagala kwawukanya mwana ku muzadde we naddala ku maama. Naye tubadde tetukirabangayo omusajja omukulu w'emyaka 38 ng'alaba ku nnyina ng'ategeera omulundi gwe ogusooka. N'olwekyo ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama. Ate nenjagala okubira omulanga abazadde bonna bwe mukeera ku makya ne muzaala omwana. Omwana oyo obuvunaanyizibwa bw'omukuza bubeere bwammwe bwawamu. Si kugamba nti twawukanye n'omukyala omwana wange muleke. Si kugamba twawukanye n'omukyala nti genda n'abaana bo. Naye gwe abaagenze n'omwana buba buvunaanyizibwa okusigala nga muwuliziganya ne muzadde munno atasi atatutte mwana oyo n'omuwa chance n'ogamba nti anti wadde twayawukana mu mbeera eyo n'ondekera omwana ono. Naye nkuwadde chance omwana ono buli luwummula njanga mukusindikira gy'akole ki ajja kulabeko. Era njagala kuvumira n'abaami abagamba nti omwana tasaanye kukulira nnyo bukojja. Waliwo abazadde abaami abagamba boogenda genda naye abaana bangereka wano. Kakati omusuubiza omukwano gwa nnyina nga talina mukwano gwa nnyina akula ng'ekisassalala. Kubanga tafuna mukwano omuntu akuwa omukwano ogusingayo abeera maama wo. Kakati maama mba mwawukanye n'omwana ku myaka ebiri ate gye emyaka omwana lw'atandikira okuwulira ennyo obuganzi n'omukwano gwa nnyina. Kati bw'omwana oyo bw'omwejjako kitegeeza omusajja oyo oba omukazi oyo ajja kula nga talina mukwano naye. N'olwekyo nze njagala kwebaza aba Bukedde TV nti bafuddeyo nnyo taasa amaka gye yatandikira.
ngabantu abamu tebamutegeera bagatte bye basokola byaki ne batubanga tutuuse ku mutindo ogwo oguyamba okwataganya abantu abaabulangana myaka 36 nze ndaba Bukedde Bukedde TV egendeye ddala mu maaso n'omutesitesi wa programu eyo nze musabira busabizi mikisa kubanga afuba afaayo nnyo guno si gwe mulundi ogusoose omulabako mu ofiisi yange olwaleero yajja ng'era alwanirira omukyala mwami yamukuba amutulugunya amugoba awaka ayina omwana tamulabirira era ensonga ezo akyazigoberera n'ensonga endala nyingi nnyo ezimuleese mu Kayunga kati si Kayunga yokka gy'akola ne mu madisitulikiti amalala kitegeeza Bukedde TV ate ayina omutindo omulala gwe tutaddeko okulaba nti egenda evumbula ebigambo ng'ebyo maama w'ataakola ki naye nga bwe mukwataganye musabire nnyo Bukedde yongere okutitimuka ate nammwe ate mwesabire essanyu lino litandike bupya mukama maama amwongere obuwangaazi ate ndaba ajja kuwangaala jjajja wuuli akyaliwo ate mukama yetumwebaza nti lubega azuuse nga jjajja akyakola ki kubanga jjajja yali alabirira omwana ne bamutwala essanyu ly'omwami nga likoze eki n'agamba omwami we kati ate jjajja ayinza okuba abadde alumwa nnyo okusinga maama n'olwekyo nsuubira nti jjajja ne maama ate bagenda kweyongerako emyaka mingi mu bulamu bwabwe oluvannyuma lw'okulaba Lubega n'olwekyo tubaagaliza okubeera obulungi mu ssanyu eppya lino lyemuzuuse Lubega maama obadde omumisinga ebbanga ddene bw'oba okola kimulage nti ddala obadde okola ki omumisinga manya ewa maama weetaaye bw'ofuna kakiro ka sukaali wadde alina naye k'omwongeddeko naye kakola ki kamusanyusa ategeere nti maama wadde alina naye kemuleetedde nako kamusanyusizza omulage naye ategeere nti ebbanga lino linamisinga omwana wange lyali ddene nnyo naye kakati kemulabye kamwagalenga ate bwe njagala bebi maama yagala Lubega nga bw'oyagala bebi ate ne taata musonyiwe olw'okukweka omwana oyo kubanga era sitiiru taata Lubega asigala nga wa kika kyani kyakya taatawe asigala nga wa kika kiri taata tomunyiigira taata tomukyawa waliwo embeera eyabaawukanya naye kakati mutandikira we mukoze eki saagala omuteekeko bukyayi lwaki wankweka maama musaaya leero nakakyo akoze eki ebyabijjewo sigala nga omanyi nti essanyu etuukiridde taata gyali ne maama akoze eki ne maama gyali Butuve wala DC Lubega yali afunye ekyayagala ye maama gw'anoonyereza emyaka 36 yategeeza ekintu kimu okubye kodi mu mwezi ogwokubiri okuba ennaku z'omwezi nga 16 paka ennaku z'omwezi 18 kugenda kuba ennamboole mu kisaawe okuyingira kujja kuba omutwalo naye nga tejjukira kuyingira wasomesebwa awalala oli wakwongeramu omutwalo omulala tugende tuyige tusobole okuba nga tufuna akasente lwaki tosala bulungi mbadde nakacwa muwala w'ababi ababiri naye nga jjukira abantu abeetaaga services zaffe oba obuyambi bwaffe bajja ku bbalaza kuva ku ssaawa 3 paka ku ssaawa 8 bye bye.